Alright, omulabi wa Kachumbali, it's me your boy MC Prince Ivo aka Chance Ivan. Alright, bingi ebibaddewo mu wiiki, bingi ebitambudde naye ng'ensonga enkulu kubadde kuziika Jacob Olanya. Tuli mu Uganda, eno Uganda yaffe, tulina ensonga, tulina moral authority okwogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga. Tulina amaanyi n'obuvumu era n'obuyinza okwogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga kuba tuli Bannayuganda, tutabyogereko teri mulala ajja byogerako. Kachumbaali leero mbadde njagala nkulage ebintu byonna ebibaddewo. Tufunye abantu ne bangi nnyo ne boogera ku mbeera ya Jacob Olanya, ssente ezikozeseddwa, naye ekyenjawulo ekyabaddewo mu kuziika ate ekyabadde kikangabwa ye gwe muzimu. Tetujja kwogera nti empewo embuyaga, no twogere mazima nti omuzimu gwazze ne gulaga obutali bumativu era ne gutikkula akasolya oba weema omwabadde mugalamiziddwa omubiri gw'omugenzi Jacob Olanya. Ebintu bino eno omuntu ajja kugamba nti nno oba bya bulijjo, bintu si bya bulijjo. Muziisa abantu bameka ewammwe era kibaddewo kiti ewammwe? Kyali kibaddewo? Commentinga. Bino ebintu si bya bulijjo. Baagamba nti Jacobo yafa bye yafa besijja kwogera, taata we yabizzeemu nti omwana we yafa butwa. So ne bagamba nti nno mu kuziika, nabagambako nti nno mu kuziika mugenda laba ekitabangawo mu vidiyo ezasooka, mugende muzirabe. Era finally kyabaddewo, empewo n'esitula weema. Kankozese ekifaananyi ekya TV entuufu, NTV, ndowooza mulaba weema, empewo, omuzimu gwaze ne gusitula weema eno ne gugijjawo ne gugitwala. Byonna ebino ebintu si bya bulijjo. Kino ekito eno vidiyo eri ku NTV, si yange. Mujja gamba nti Kachumbaali abeeyiyiriza. Nedda, omusajja abadde ayogera, embuyaga neekunta mpola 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 neyeyongera nesitula weema n'egijjako, nga gwogamba nti Jacobo yamaze gafa. Jacobo Olanya teyamaze gafa, si musanyufu gyali. Era omusajja omu yagambye nti nno brother we actually yagambye nti nno kino kyemulabye kikyali kituuza, ebintu bingi nnyo ebikyajja. So gwe wenna agenda mu maaso n'okuyisaamu ebyobuwangwa amaaso oba n'okutwala ebintu slightly, si bintu tebibanga bw'olowooza. Kyasse Jacob Olanya, taata we yakyogedde nti wabadde butwa. Kwabaddeko n'omu mutabani we yagambye nti yali agezaako okugenda ebweru omuwa omusaayi, ne babaako abanene mu gavumenti ne bakola ki, ne bamugaana. Ebyo byonna byonna, naye nga ekikulu kyo kiri nti nno n'ennyumba ya Jacob Olanya yandigenda. Ebyo si bigambo byange, ntambudde nenoonya ku baana ebayita Mighty Family ne batugamba bingi nnyo ate ebitiisa, ne bagamba nti ne sente zakozeseddwa okuziika Jacob Olanya ekiseera kigenda tuuka bazisasule wakati mu kutunda enju ya Jacob Olanya gyalese azimba. So bino byonna n'ebisinga awo na biki bye boogedde ogenda beera obiraba. Era kankulage obutayogera bingi. Ojja kwekanga omanyi tetuli nti tugenda kusiga nnyo bukyayi. Okiwulira amazima ddala mu ggwanga Uganda mwe tuli, pulezidenti omulala abakubanga yaliko n'omutima omubi, owulira omubi ennyo nga ye yalina se senga Mighty Family nakati tetwogera. Okiwulira, senga bassa abaana b'abantu bangi, okiwulira, naye omusajja ono alina abantu abamukola, abo abamuliirako, naye yeye yagaana otereza sisitiimu ye. Okiwulira, kati mu mbeera yonna tebagenda kukuwa ssente ozirabe nga ze bakuwadde. Bagenda kugamba bagenda kuwa emitwalo oba 5,000. Ba Big Eye bo balaba babasuubiza obulamu ne babasuubiza ki, naye yali receiving 50,000 ku miliyoni 5. Jajja bazitema, buloga n'atema, Kale kitegeeza na zino balamu n'atema. Kati ezo ez'okuziika ojja kwesanga nga bagenda zibanja ate famire y'Olanya. Okwongereza ku kintu Bazisaze ne bazibawa, baziridde, naye bagenda sigala bazibanja famire y'Olanya. Olaba bano ezisasule olwo ebyobugagga by'Olanya bigendere mu zino biliyoni ezakoze eki, ezaziise mbu twewola neewole. Era kigambibwa nti nno gavumenti yazeewo. Aha, kati gavumenti olemereddwa kyakulya olunda embwa enzungu. Museveni takyalina yadde 100. Ku mabanja Bamukubye. twongereko. Mbw ate Gavumenti ya Uganda terina nsi ezisobola kuziika. Talina. Yeewoza atwalireko ebyobugagga byolanya. Bano abantu bakozesa ne bakozesa ne famire yo ng'ebyobugagga bagenda bisika. Kati babibaliridde nga biggwera mu biliyoni ezo ezaziise. Gwe omwana bwe bamala okuziika bagenda kugamba sente twewola neewole, waziwulira zaayita, leka tutwale bino ebyobugagga. Gavumenti yegambye onaawakanirawa? Kitegeeza ennyumba ye kitaawo yandegenda. Bakozeseza kitaawo ne bakuleka mu bbanga. Ate n'ekirala, wuliriza, Munnayuganda kyalina otegeera, okwongereza ku nsonga eri eri gye yagambye, Museveni ye nga ye agenda n'afulumya budget, okitegedde? Kati budget eyo sente ziwe ziba zifulumye, bali tebazituusa gye ziraga, okitegedde? Kati mu nsonga eyo tulina omusajja gwe bayita gundi bamuyita twali mu kuziika eyo, kuba waliwo ka video akatambula nga basibye omusajja Sengenge. Okitegedde? Nga amusibye alina Bamusiba saati ya ali yellow. Ng'ali mu bigundi by'NRM. Kati omwami oyo abakuba nga bo bennyini beeyagaliza oba balongoosa erinnya lyabwe, yanzituse mu maaso g'abantu ne yeetondera ekintu ekyo n'akijjawo. Naye bwe bamugambako yatambula butambuzi. Bo baasiga obukyayi n'abantu baabwe bakulembera nabo mu ggwanga. Otegedde? Byaddala bro, bro, mu byaddala, amazima ga Katonda katugogere, abaana b'abantu bali mu buzibu. Mu byaddala abaana b'abantu babatta, mu byallo babacunya, abaana bali mu makomera bajjudde bwe bati, beebasaawo bugongo, tebalina misango. Naye ate yennyini yatugamba baleeta eddembe. Kati eddembe eyalireeta, genda ng'omugobera omuntu eyaleeta eddembe. Olaba akayumba kayogereramu nga we yagenda embaale, aka kayumba kabeeramu akendabirwamu ka bullet proof, tekayitamu masasi. Eyaleeta emirembe mu nsi ye, lwaki oyo oyimira mu kayumba ako kwogera? Omuntu eyaleeta emirembe ye Bobi Wine. We yali ava wano ng'agenda embaale, yaliko yadde omujasi? Waaba atambula abeerako yadde omujasi? Baana ba ghetto youth be bamukuuma n'abantu bansi be bayiwawo omubiri. Bobi Wine yaleeta emirembe. Ye yaleeta emirembe kuba atambulira mu mirembe. Omuntu atambula n'okutiisatiisa n'emmundu aba yaleeta emirembe? Nga mumukyaye bubi. Ah, si kumukyawa, nze nze ayogera. Omusajja eyalwana eruweero okulaba nga Uganda Nange aginunula. nalwana ekalangala. Twalwana ekalangala, olutalo tewalumanya. Eruweero Mu binazi. Eruweero yasinkana mbushi y'Obote. Naffe we twali mu kalulu twasinkana Twasinkana mbushi mbushi ye. ya Museveni. Naye gwe omanyi Ng'erimu kuyitamu obusajja obuyisi. Obunyarwanda ne butukuba enkovu ziizi neggumba lino terinaddayo. Zino. Twatulinya Oziraba buutu zino? bro, batusibye, tulidde akawunga, twebasizza akagongo. Gwe nze obulamu obwange tebuddangamu terera, bro. Okuva ku byali ekalangala. Bannaffe Nakyukira ddala. Gwe, Simanyi bro, nalwendifanze. Saawa ya leero Segirinya ali mukomera. Kituufu. Omanyi abantu be yayambanga, Eh? Bangi bye yali atandise okukolako byonna Kati bino bisaanyeewo. byonna we banaatunyigiriza ne tulema okwogera, nze bino ebintu byenjogedde bigenda sigalayo, tebakulya zizo. Ne waaba muwoozi nga yakola atya, tagenda bidiriitingayo, n'abaana bagenda kubisanga. Kati ate obugagga bwe nnina bwe buno wano, ndi mu ofiisi yange, ndi mu nnaku envannyuma. Olowooza ki ekyandikoleddwa obudde buno? Ekyandikoleddwa, ffenna kukuŋŋaana kulaba mazima ne tugogerako gye tunaakoma okugoogerako. Teri agenda kujja mu maka gakutaase nga tonalwana na mukazi wo. Okiwulira? Mbwajje buziba ayimirirewo mbu kati munalwana ddi? Ffe katubeere wano, kale tutaase, tubasuubira mutunula nga abanyiize. Nedda, ensi ezandiyambye Bannayuganda ebyo tebabikola. Balaba Museveni yatusiba akawaani ne tulonda n'atubba. Bo bali balaba twalonda, tugamba Museveni mubi, Munnayuganda akaaba naye ali mu nnyumba. Okiwulira? Kakati ate Museveni tugenda mweŋŋaŋa tutya ffe abatalina mundu? Kwogera ebyo kuma mu bavubuka omuliro oba kuma mu muntu omuliro akyawe Museveni n'ebikolwa bye. Babyogereko. Kankubuuze. Esebo. Obadde mu struggle ebbanga ddene, naye oli ajja kwebuuza ogifunyeemu ki? Nze struggle nga bwe tugambye, nina emirembe, muganda wange. Okitegedde? Nze olaba kati omulambo gwange, ne bwe ndwala, n'ab'ekika kyange bayinza okulemera otutuuka ku wali we ndwalidde katanda ng'abantu bwe bati alwadde kikomuleedi. Kitegedde? Sikyefiira kati. Buno. Ekyandikoleddwa, ffenna kukuŋŋaana kulaba mazima ne tugogerako gye tunaakoma okugoogerako. Teri agenda kujja mu maka gakutaase nga tonalwana na mukazi wo. Okiwulira? Mbwajje buziba ayimirirewo mbu kati munalwana ddi? Ffe katubeere wano, kale tutaase, tubasuubira mutunula nga abanyiize. Nedda, ensi ezandiyambye Bannayuganda ebyo tebabikola. Balaba Museveni yatusiba akawaani ne tulonda n'atubba. Bo bali balaba twalonda, tugamba Museveni mubi, Munnayuganda akaaba naye ali mu nnyumba. Okiwulira? Kakati ate Museveni tugenda mweŋŋaŋa tutya ffe abatalina mundu? Kwogera ebyo kuma mu bavubuka omuliro oba kuma mu muntu omuliro akyawe Museveni n'ebikolwa bye. Babyogereko. Kankubuuze, Esebo. Obadde mu struggle ebbanga ddene, naye oli ajja kwebuuza ogifunyeemu ki? Anze struggle, nga bwe tugambye, nina emirembe, muganda wange. Okitegedde? Nze olaba kati omulambo gwange, ne bwendwala n'ab'ekika kyange bayinza okulemera otutuuka ku wali wendwalidde katanda, ng'abantu bwe bati alwadde kikomuleedi. Kitegedde? Sikyefiira kati.